Ku myaka mwenda gyokka, Reverend Canon Dr. Rebecca Margaret Nyegenye yasalawo okuwaayo obulamu bwe eri Katonda ssaako n'okumuweereza. Ono yazaalibwa mu disitulikiti y'e Busia eri omwawule kati omugenzi Reverend James Effumbi wamu ne mukyala we Janet Effumbi. Nzijjukira nali ngenze mu conference ne maama ne taata ne ndaba omukyala ng'ayambadde uniform ennungi ne mbuuza ne bangamba omukyala oyo mwawule nze mwe namulaba. Omutima gwange ne gwagala obuweereza okuva ku olwo. Bw'atyo Nyegenye yasalawo afune obuyigirize obumala okusobola okuyingira mu buweereza bwa Katonda. Nebaza Katonda kubanga bino byonna okuva mu maka ag'omwawule osoma ofune PhD kiba kisa kya Katonda. Nyegenye yasooka n'aweerezanga omumyuka wa vika ate era nga vika wakati wa 1996 ne 1998 ku kkanisa ya St. John's Church of Uganda e Busia. Ate oluvannyuma n'afuna obwawule mu 2002 mu bulabirizi bw'e Bukedi. Ate wakati wa 2002 ne 2012 yaweerezanga omumyuka wa chaplain ate era nga chaplain w'ettendekero lya Uganda Christian University. Nyegenye mukyala mufumbo ng'alina abaana 3 n'omwami we Wilson Nyegenye. Ku ntandikwa y'omwaka guno Reverend Nyegenye yaweerezebwa ku kkanisa ya Osens Cathedral e Nakasero ng'eno n'ekitiibwa ky'okufuulibwa provosti oba akwira emirimu gy'ekkanisa n'ebyeddiini gikyamugunumuliddwako. Ndabira ddala ekisa kya Katonda kubanga nze nali sikirowoozangako nti nsobola okubeera provosti mu kifo kino. Reverend Nyegenye amawulire g'okufuulibwa provosti gaasooka kumukanga wabula n'asalawo yeesiga enteekateeka za Mukama. Obuvunaanyizibwa obukulu obwa provosti kukulira mirimu gya kkanisa wabula ate Reverend Nyegenye aliko ebintu eby'enjawulo by'atunuulidde okukola. Mulimu omukulu gwe tutunuulidde nga All Saints Cathedral okumaliriza kkanisa okulaba nti tubuulira enjiri mu kibuga naye ate tutuma abantu mu bifo ebyewala. Ono era yagaana okutunuulira ku bimu ebisoomooza ekkanisa. Abantu obutasigala mu kkanisa obutatunuulira Yesu ne batunuulira ebyenfuna. Waliwo amakanisa agalina abawuli naye tebasomye nga tebasobola kuresponinga ku challenges eziriwo. Wabula Reverend Nyegenye okuba ekifo kino kitegeeza ki eri abakyala abalala abali mu buweereza wamu n'abakristaayo abakyala? Kitukubiriza okuba nti tukola nnyo ng'abakyala, tukole nnyo tufube, tuleme kubeera awo nga obeera mu kifo naye ogamba ate nze ndi mukyala. Nedda ono agamba nti wawo n'essuubi nti ekkanisa esobola okufuna omulabirizi omukyala. Tujja kutunulira Katonda mu budde bwe bwe buliwa butuuse ajja kutuwa mulabirizi omukyala. Reverend Canon Dr. Rebecca Margaret Nyegenye naye akoze ebyafaayo nga ye mukyala asoose okuweebwa ekifo eky'owaggulu mu bukulembeze bw'ekkanisa. Joyce Nakato, NTV, Akawungeezi.